Bayibuli y'abaana abato ekwanjulira eggulu amaka ga Katonda amalungi. Yawandiikibwa Edward Hughes, eri ku mutimbagano www.m1914.org. Yesu bwe yali ku nsi, yabuulira abayigirizwa be ku ggulu. Yaliyita ennyumba ya Kitange. N'agamba nti erimu ebifo bingi. Ebifo ebyo ge maka amalungi, amagazi, eggulu ggazi era ddungi nnyo okusinga buli maka g'oku nsi. Yesu yagamba nti, ngenda okubategekera ekifo. Era wenna agenda ne mbategekera ekifo, nikomawo ne mbatwala gye ndi. Yesu bwe yamala okuzuukira mu bafu, yagenda mu ggulu. Yesu yalinnya mu ggulu ng'abayigirizwa be bamutunuulidde. Ekire ne kimubajjako mu maaso. Okuva olwo, Abakristo bajjukira Yesu kye yabasuubiza eky'okudda okubatwala. Yesu yagamba nti alidda mangu ago bwe batamusuubirira. Naye Abakristo abaafa nga tannadda baliba batya? Bayibuli egamba nti bagenda butereevu okubeera ne Yesu. Obutabeera mu mubiri kwe kuba awamu ne Mukama. Okubikkulira ekitabo ekisembayo mu Bayibuli kitubuulira eggulu nga bwe liri eryewuunyizibwa. Ekisingira ddala okwewuunyisa kye kino nti mu ngeri ey'enjawulo eggulu ge maka ga Katonda. Katonda ali buli wantu, kyokka entebe ye kwafukira eri mu ggulu. Bamalayika n'abatonda abalala bannaggulu basinza Katonda mu ggulu. Abantu ba Katonda abaafa ne bagenda mu ggulu nabo kye bakola. Bayimba ennyimba ez'enjawulo ezitendereza Katonda. Bino ebigambo ebimu ebivudde mu luyimba olumu lwe bayimba nti, osaanidde kubanga wattibwa era n'omusaayi gwo n'otununulira Katonda ng'otuggya mu buli kika ne mu buli ggwanga n'otufuula obwakabaka era bakabona ba Katonda waffe. Empapula esembayo mu Bayibuli eggulu ziryogerako nga Yerusaalemu ekibuga ekinene ennyo ekijja nga kyetooloolwa ekisenge ekiwanvu. Kisenge kya jjinja lya muwendo eriyitibwa Jasper eritanga lijja. Omusingi gw'ekisenge guzimbiddwa n'amayinja ag'omuwendo agatemagana mu langi ez'enjawulo. Buli luggi lw'ekibuga lwakolebwa mu jjinja limu eddene ery'omuwendo. Enzigi ezo ez'amayinja amanene ag'omuwendo teziggalwa n'akatono. Katuyingiremuko tulabe. Woo! Munda eggulu ate ddungi n'okusingawo. Ekibuga kyakolebwa mu zaabu omuyooyoote atangalijja ng'ekirawuli n'enguudo zaamu za zaabu. Omugga omulungi ogumasamasa ng'endabirwamu ogw'amazzi ag'obulamu gukulukuta nga guva ku ntebe ya Katonda ey'obwakabaka. Eruyi n'eruyi w'omugga waliwo omuti gw'obulamu ogwasooka okusangibwa mu nnimiro ya Eden. Omuti ogwo gwa njawulo nnyo, gubala ebibala bya mirundi 12 nga buli mwezi biba bya njawulo era ng'amakoola gaagwo ga kuwonya amawanga. Eggulu teryetaaga njuba oba omwezi okufuna ekitangaala. Ekitiibwa kya Katonda kyennyini kye kirijjuza ekitangaala ekyewuunyisa. Eyo tewaba kiro. Ensolo mu ggulu za njawulo zonna zifugibwa era si za bulabe. Emisege n'endiga ento zirya muddo n'empologoma z'ekirimaanyi nazo zirya muddo ng'ente ennume. Mukama agamba nti ku lusozi lwange olutukuvu tebirikola kabi wadde okuzikiriza. Nga tutunula wano nawali tulaba nga waliyo ebintu ebimu ebitali mu ggulu. Ebigambo eby'obusungu tebiwulirwayo n'akamu. Tewali alwana wadde yeefaako yekka. Tewali na kufulu ku nzigi kubanga mu ggulu ababbi, abatemu, abalogo n'abantu abalala ababi tebaliiyo. Tewali kibi kya ngeri yonna mu ggulu. Mu ggulu abaline Katonda waba tewakyali maziga. Olumu abantu ba Katonda bakaaba olw'ennaku ennyingi ebadoobya mu bulamu buno. Mu ggulu Katonda alisangula buli ziga. Mu ggulu n'olumbe teruliiyo. Abantu ba Katonda baliba ne Mukama lubeerera. Waliba tewakyali kulaba nnaku, nga tewakyali kukaaba maziga
wali wate wachali kuulira bulumi, tewali bandwadde, tewali bakwawukana, tewali bakuziika bafu, buli omu aba musanyufu lubeerera ng'aline Katonda. Ekisingira ddala obulungi, eggulu ly'abalenzi n'abawala, n'abantu abakulu, abakkiriza Yesu nga bw'ali omulokozi waabwe, ne baba bawulize gy'ali nga ye Mukama waabwe. Mu ggulu waliyo ekitabo ekiyitibwa ekitambo ky'omwana gw'endiga eky'obulamu, kijjuddemu amannya g'abantu. Omanyi bannannyini mannya agaawandiikibwamu eky'okwebuuza. Be bantu bonna abassa obwesigwa bwabwe mu Yesu. Erinnya lyo mweriri. Ebigambo bya Bibuli ebisembayo okwogera ku ggulu birimu okuyita abantu mu ngeri eyeewuunyisa. Mwoyo n'omugole bagamba nti, "Jangu." Era buli awulira agambe nti, "Jangu, buli alumwa ennyonta ajje." Era buli ayagala afune amazzi ag'obulamu awatali kusasula. Eggulu amaka ga Katonda amalungi, ekunyumizibwa okuva mu kigambo kya Katonda Bayibuli, bisangibwa mu Yohana, esuula 14, olunyiriri lw'okubiri, n'Abakolinto 5, n'okubikulirwa, esuula ey'okuna, olunyiriri 21 paka 22. Ekigambo ekyo we kikuyingira, kireetawo ekitangaala. Bisanga mu Zabbuli, esuula 119, olunyiriri 13. Katonda amanyi nga twakola ebintu ebibi, byayita ekibi. Ekibonerezo ky'ekibi kufa. Katonda atwagala nnyo, kyeyava atuma omwana we Yesu okufiira ku musaalaba, akole ekibonerezo ekyandibadde ekyaffe. Yesu yaddawo okuba omulamu, n'addayo mu ggulu. Kaakano Katonda ayinza okusonyiwa ebibi byaffe. Bw'obanga oyagala okuva mu bibi byo, gamba Katonda nti, "Katonda omwagalwa, nzikiriza nga Yesu yanfiirira, era nga kaakano yaddawo okuba omulamu. Kusaba jje mu bulamu bwange, onsonyiwe ebibi byange, nsobole okuba n'obulamu obuggya kaakano, olwo ndyoke mbeerenga naawe olubeerera. Nyamba okuba omulamu ku lulwo ng'omwana wo. Amiina." Ogisanga mu Yohana, esuula ey'okusatu, olunyiriri 10:16. Somanga Bayibuli, onyumyenga ne Katonda buli lunaku.